akakiiko ka palamenti akavunanyizibwa ku nsasanyensi mu bitongole bya gavumenti kenyamidi olwokusanga abakulembeze embalala baadibaga ebitongole ne baddene mukati ne beewogoma bino babituukiddeko mu kulambula enguudo ezakolebwa aba bobeka technical service bagambye nti ziri mu mbeera mbi. Sentibu wakachiko kano riga no kumwa tegeza nchinye mize kusange ngudo zone za kulewa mungiri ya kaligwira mwe nga ni sente bali andye. The USMI project had two components. One component is to construct the roads. That's what I've just explained. But the other component was for capacity building. 911 million for capacity building. But you don't see the capacity built in Barara municipality. Part of that money is supposed to buy some equipment, which is supposed to help. But the component of capacity building is hard to lay hand on. Balambudde n'emirimu egyakolebwa ku nsimbi ezaawulibwa gavumenti okuva mu banka ensi yonna nga ziri obukadde bwa dola 9 olwa tezirina kye zaakola. Babuuziddwa oba enguudo zinasibwako ebitaala ne badda mu kutamatama kuba bali bagenda okugasa nga tebalabawo. Basanze emifuleji nagyo gyakolebwa era nga tegiri ku pulaani wadde kati abaka baagala abantu bonna babulankanya ensimbi zino bavunaanire embuga ez'amateeka. Akakiiko kano okuva lwe kagenze embalala kasanze nti okugyako ab'ekibuga eky'Olukungiri be bokka batalina mivuyo bali era bakubye n'ab'ekibuga ky'e Kabale ne Kyakabushenyi olw'okugenda gye bali nga tebeeteeseteese. Ali Waswa yakusakidde Gulen Lwabukedde TV.